y'abantu abalya mu nsi yaabwe olukwe. Era ndowooza abamu ku bakozi b'omu kitongole kyaffe oba minisitule yaffe ey'ebyensimbi bandibadde bakwatibwa ne bavunaanibwa emisango egy'okulya mu nsi yaffe Uganda olukwe. Kuba osobola otya okumala emyaka 4 nga toyongezaako n'akamu omusolo ku taaba, ng'oyongeza omusolo ku mazzi, water is life, ng'oyongeza omusolo ku mafuta, ng'oyongeza omusolo ku mata, naye nga gwe toyongeza musolo ku taaba. Tugenze okulaba bwe tukoze okunoonyereza kwaffe ng'ebitongole ne tusanga nga taaba naddala sigala basemba okuwongeza omusolo mu 2017. Kati ekyo nga kikyamu kubanga tekikkiriziganya n'ekitongole ky'ebyobulamu eky'omu nsi yonna ekigamba buli mwaka sigala yandyongezebwako omusolo. Ate tulabye nga gavumenti yaffe emirundi egisinga eze enoonya omusolo nga tetulina ssente zimala. Ne tugenda mu mabanja era amabanja gali mu bulago bwaffe nga eggwanga. Gavumenti erina okwongeza omusolo n'egujja ku 5 buli sigala buli sportsman oba supermatch n'eguteeka at least ku 15. Ekyo tulabye nga kijja kuyamba gavumenti okufuna ssente naye era tekijja kukosa bizinesi z'abakola taaba kubanga tukoze okunoonyereza ne tulanga tebakosebwa nnyo nga bwe babadde balimba mbu bongeza omusaala. Nga ebitongole by'obulamu tugamba bw'oyongeza omusolo ku taaba kijja kuleetera abaana bangi obutatandika kubanga sigala agenda kubanga ali wa buseere nnyo, n'olwekyo abaana baffe bayinza obutatandika okufuweeta sigala, n'abantu abamufuweeta bayinza okulekeraawo kubanga sigala wa bulabe nnyo, alwaza kansa w'amawuggwe ne kansa omulala n'endwadde endala. Mwaka soobo nti waliwo we twatuuka ate n'ekitongole eky'ebyobulamu eky'ensi yonna ne kyebaza Uganda ku mulimu ogukoleddwa ku nsonga y'okulwanyisa okufuweeta sigareeti n'ebirala ebiva mu taaba. Naye twandyogedde okwongeramu amaanyi okusingira ddala ku nsonga ya shisha. Eriwo obujoozi obuyitiridde ku bantu abalina ebifo ebisanyukirwamu kuba kati shisha bamuleeta ne bamunywera mu lwatu. Poliisi egezezzaako naffe n'ekitongole ky'ebyobulamu naye ndowooza twetaaga okwongeramu amaanyi.